Enteekateeka z'okuziika abadde omuwabuzi wa Pulezidenti ow'ebyokwerinda era eyali Minisita w'obutebenkevu Gen.Elly Tumwine zifulumiziddwa Minisita w'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Barihomunsi ku woofiisi ye mu Kampala. Okusinziira ku bifulumiziddwa, olunaku olw'enkya waakubeerayo okusaba mu maka g'omugenzi n'akaseera akawungeezi. Ennaku 28 asaawa 10 wajja kubeerawo okungubaga mu maka ge ennakaseero. Kubbalaza omubiri gwe gwakutwalibwa Kololo, abantu kye bagenda okumukubirako eriiso evannyuma n'okusabira omwoyo gwe. Naye abo abakebeddwa ekirwadde kya COVID be bagenda kutuula mu tents, abalala ba public bajja kutuula mu entebe eza pavilion eza waguru. Kati President wa Uganda ate Commander in Chief wa Maje ka Uganda w'ekitiibwa Yoweri Museveni yagenda kubeera Chief Mona. Oluvannyuma omulambo gwa kutwalibwa e Kazo gy'agenda okuziikibwa ku Lwokubiri mu kyalo ekya Rwebikoma, Kazo District ya Nkole, ne tujja kumuwerekera ku lunaku ogw'okubiri ennaku 3 August. Ekyobutamutwala mu Parliament okumukungubagira nga bwe kuzze kuba kubalika ababaka ba Parliament akyogeddeko bw'ati. Parliament ejja kufuna ekiseera mutumaze okuziika wabeerewo motion ey'okusiima emirimu gya General Tumwine ate n'okumwongerako mu Parliament. Minisita Barihomunsi yenyamidde olw'abantu ababalaatira mu nsonga z'okufa era nti si kya bugunjufu. Mpisa zaffe ng'abaddugavu ng'abannayuganda tuweereza ekitiibwa abantu abafudde, naye ekirabika waliwo abannayuganda abalinga ebisolo tebaweereza ekitiibwa abantu abafudde. Ate abo tubavumirira. Mu kino omwogezi w'eggye lya UPDF Brigadier Felix Kulaije akakasizza nti omugenzi waakuziikibwa mu bitiibwa by'amagye ebijjuvu. Geno agenda kuziikibwa mu bitiibwa bye ebya Geno omuli okuba emizinga nga bwe njogedde, omuli okumubuusa munna mu nkanga n'oluvannyuma tumwerekere mu bitiibwa byo nga wagwanidde. Ategeezezza nti okukungubaga e Kololo kwa kwetabibwako abantu batono abayitiddwa olw'okwewala okusaasaana kw'obulwadde bwa COVID-19. Gen.Elly Tumwine yasse ogw'enkomerero ku Lwokuna lwa wiiki eno mu ddwaliro lya Gakane Nairobi gye yali atwaliddwa okujjanjabibwa obulwadde obwa kookolo w'amawuggwe obuludde nga bumubala embiriizi. Omubiri gwe gwakomezeddwawo olunaku lw'eggulo akawungeezi era nga gwayaniriziddwa mu bitiibwa, olwo ne gutwalibwa mu nkambi y'amagye Bombo. Shamshad Naluja yakusakitekulire lino ku lwa Bukedde TV.